Because anytime from now. Okay, buterevu omukutu oli ku Sama Uganda Media, baganda bange, basebo ne bannyabo abali ku mukutu gagadde ogwa Sama Uganda Media, embeera abwetyo nate bweri mu kubanga etambula wano ejinja. Nabagambyeko gwe bw'obanga owulira nti ogenda kwetema amaganzi, enkola yakiyita mu luggya, ensonga zino ziyinza okukaluubirizaamu olunaku olwaleero. Bamaama nabo tubayina mujje erya National Unity Platform, webali bali solid nnyo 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 okubanga bagenda kuba bakwasaganya security. Security tulina eyaffe, so buli wetutuuka tusangawo security. So kati eyo security ey'ejjinja weeri bali mu kwepreparinga okulaba nga baaniriza omukulembeze mu kitiibwa, mu ssanyu, mu maanyi. So embeera yeriwo obudde buno. Ndabyeko General Gaza, General Gaza mulabyewo, ne General Hipman okubanga bali mu kubanga bakwasaganya embeera okubanga tewabeera kajagalalo konna, tewabeera bumenyi bw'amateeka, tewabeera. So babawulamu, tulinamu aba uniforms ez'enjawulo, balina okubanga president bamuwa security esaanidde. So ago muganda wange ali ku Sama Uganda Media olunaku olwaleero, mbasaba bw'obanga gwe owulira ogenda kukemetererwa emmeeme wetema amaganzi mu nkola eyakiyita mu luggya, ensonga zino ngenda kusaba osireke. Buli atuuka sharinga video, kyengenda okubasaba, mbawa embeera nga bweri mu kubanga egenda mu maaso wano mu kibuga Jinja. Abaganda bange, abasebo ne bannyabo, abantu bali mu kuyiika, tetumanyi bali mu kuvaawa, naye nga bali mu kuyiika buyisi. Muganda wange ampuliriza naawe andaba, so guno gwe mukisa naddala ffe ng'abavubuka okubanga tulina ogukozesa okubanga tulina okununula eggwanga lyaffe, buvunaanyizibwa bwaffe, kitukwatako. Message yange eri aba security, aba security ku generation eno, buvunaanyizibwa bwammwe either okutabangula eggwanga oba okuleka eggwanga mirembe, kubanga ffe twagala nkyukakyuka. Kati mwe muli baddembe ne mutulaba ne mutukuba oba ne mutulaba ne mutuleka ne tukola ekituufu, kubanga bino nammwe bibakwatako. Zino ensonga aba security baganda baffe zibakwatako. Baganda bange, baganda bange, ensonga zino zibakwatako aba security, kubanga tulina okubanga tununula eggwanga lyaffe. Bino ebintu bibaluma, bino ebintu bibaluma security, ebintu bino bibakwatako. Baganda bange, bano abantu bemukuma bali bulungi, bano abantu bemubbira, bano abantu bemuttira, bano abantu bemukubira, baganda bange bo bali bulungi, tebalinganga mmwe. So mbasaba banna baganda bange aba security, tukwataganire wamu ku generation eno okubanga tulina okununula eggwanga lyaffe, kubanga guno omulundi tebabalimba nti bigenda kubeera nga bwe byali, bino byanjawulomu. Ekiddamu, bino bigenda kubeera biralamu. Era gwe bwoba oli engo kemettererwa emmeeme n'okwetema amaganzi, muganda wange oyinza obutamalaako. So guno gwe mulundi gwe tulina okuba nga tununula eggwanga lyaffe. Abavubuka, message yange nze nga Sama Uganda, baganda bange, tubeere bulindaala ku nsonga yonna, tubeere bulindaala, kubanga bano abasajja balina enteekateeka ez'okuba nti bafula obwakabaka. Kye tutalina kukkiriza ng'abavubuka, kubanga generation eno abavubuka ffe tusinga obungi, ffe abatalina mirimu, ffe abanyigirizibwa, ffe abalabibwa ng'ababbi, ffe abayisibwa mu buli mbeera ekyasinza okubeera enzibu ennyo. So mbasaba abavubuka tubeere bulindaala, naddala ku lunaku luno olwaffe. Nkozesa omukisa guno okubanga mpisa obubaka buno: tukole ekituufu ekirina okukolebwa okubanga tulina okununula eggwanga lyaffe. Aba security, mukole ekituufu okubanga tulina okwenunula, kubanga muli bubi ebyaddala, mukimanyi, mulya bubi, musula bubi. Eyo uniform togivimbirangamu ng'osula njala, togezanga n'ovimbira mu uniform egyo tusasula ne sente omusolo, nga landlord akubanja oba nga kagundi kosulamu nga kwokya kalinga nga tabbo. So toyina buyinza buvimba, toyina buyinza bwetema maganzi mu nkola yakiyita mu luggya. So guno mulundi si gwa kwogera luzungu. Abooluzungu batusibyeko embeera embi, abooluzungu batusibyeko ebitategeerekeka naye mmwe leero embase yenze Sama Uganda, a top 10 journalist wammwe. Security yo eri gulugulu, abakyali mu okubanga bali mu kweyisayisa mu katonotono okuba nga balaba embeera nga bwegenda okuba nga etambula. President agenda kuba atuuka obudde buno, so security bwebanga ye preparinga, sound ekendererako, bajeno ne boogera. So obudde buno bajeno boogera. Everywhere. Mulamusiza basebo ne bannyabo. Amannya nze General Gaza, omuduumizi w'amagye g'oku. Bannange, kyetugenda okukola, ffe tugenda okubeera security y'omukolo. Bwe kiri basebo ne bannyabo, kyetubadde tugenda okukola nti ffe tugenda Anasalasala nga jeno ayogera. Ffe aba security, si bwe kiri, tusaba tubeere nga tuwuliriza community. Tuwale tumboye. They are having some selections, deadlines, and they are being told Kabakutekinga tuyingire. Jeno kademukko. Tutandike omukolo. Kademukko ako. Tugenda kukola ku security ey'omukolo. Tugenda kutambula bulungi, tutandike omukolo nga security bw'erina okubeera. Pulezidenti anaatera okutuuka. Tambula bulungi bassebo ne bannyabo. Mu layini emu aba red be bagenda okusooka, tuddeko aba black, tuddeko aba t-shirt eya black mu layini emu. Naye buli omu tusaba okkirize bakuteekinga wali ku mulyango, kuba tugenda kukwata wano wali. Bwe tutuuka wali, waliwo baganda baffe abakyatidde okukola ki? Okuyingira. Fe abamu abali emabega tujja kwogeraganya nabo, bajje bayingire, babacheckinge, bayingire n'ebidduka byabwe. Kati bwe tumala tugenda kujera twetoolole bwe tuti, tenti zino nga bw'oziraba bwe tuti, tumale tudde mu kibangirizi kiri. Tugenda kwegaba. Bw'owulira nga gwe tosobola kuyimirira, nga tosobola kukola, era ojja n'otugamba, naye sigenda. Tetukaka. Obutajjaamu mbeera. Obutajjaawo mbeera ndala, oyinza okuba nga tosobola kuyimirira, tuteeka mu position. Okay, security wise, byembawaddeko, nkakasa bimala. Security wise byembawaddeko mukkirize, bimala. Ensonga endala kanzirekere security. So baganda bange, bassebo ne banyabo abali ku mukutu ogwa Sama Uganda Media, baganda bange, amanya n'eddoboozi yenze munamwe ddala, Sama Uganda, ate eri antama atakyukakyuka, eyasalawo okuba nga nyimirira ku nsonga eziruma bannayuganda bonna, eyasalawo okuyimirira ku nsonga bannayuganda zibakkiririzaamu nti zentuufu, ate nga nange kennyini ng'omuntu nga setemye maganzi, zentuufu. Olunaku olwaleero tuli wano Jinja. Baganda bange, abassebo ne bannyabo mwena abandaba gye munsinzira okuba nga mundaba, omukulembeze w'eggwanga eyalondebwa bannayuganda essaawa yonna agenda kuba atwegattako. Olunaku olwaleero ki ekiriwo weya akanneeyungako? Olunaku olwaleero lunaku lw'abavubuka. Tugenda kuba tucelebrating oba tuli mu lunaku lw'abavubuka olwategekeddwa owekitiibwa Honorable asi wakitiibwa bekitiibwa babbi. So tugenda kuba n'omukulembeze, omukulembeze Francis Zake, olunaku olwaleero nga tugenda okubeera naye ng'ayogerako eri abantu. So bantu bangi ab'enjawulo mbalabawo webali, baganda bange, bassebo, nyina omwami gwendaba, naye aze ali smart. So olunaku lwabavubuka, naye mukkirize mubuuzeeko, atubuulire yaani era lwaki ali wano. Taata, oli wa byakwerinda, buli muvubuka? Sebo, emyaka egy'ekivubuka nkulosingako katono nnyo. Era ndi mukulembeze. Nze Richard Sekyondo, Mayor Entebbe Municipal Council Division B. Lwaleero nsanyuse nnyo okubeera nti omukulu President Robert Kyagulanyi Ssentamu akoze ekintu ekifaananako bwe kiti mu mbeera ey'okuyita abavubuka, ate nange kennyini nempeebwa omukisa okubeera nga nzija mu youth convention eno mbeko ekigambo kye ŋŋamba abavubuka wakati mu kubasomesa n'okwongera okulaba nti banywera n'okwoggumira. Nebaza okuba nti nze omu ku bwe balonzeeyo okubaako nekyenjja ngambe ba youth, ate n'okukolayo revolutionary song emu, oluyimba olwa revolution lumu, kubanga ate mu kiti ekyo ate ndi muyimbi. Olwekyo twagala okwebaza ennyo olwera oba otunuulira ekiri wano lyale, tolema kukkiriza nti abavubuka bazze mu bungi. Era kyenjagala okugamba omuvubuka ali eyo nti omulembe guno n'erigiimu bwe ba yakukyuka, obuvunaanyizibwa buli mu ngalo zo gwe omuvubuka ndaba, kubanga tuli mu mulembe gwe mumanyi obulungi nti otuuza n'omukulembeze w'eggwanga n'omubuuza nti nteekateeka ki gy'olina ku lw'abavubuka, nga talinawo pulaani, n'obuuza abamwetoolodde nga tebalina pulaani y'abavubuka. N'olwekyo kitegeeza abavubuka balina okwebeereramu. Buli muvubuka ali awo basoma, baana bagezi, si kugamba nti tebalina tebaagala kukola, naye bakole ki? Tewali. Kitegeeza paka nga gavumenti emaze okukola ki? Okukyuka. Kozi obubaka obulala nze mbuwa ba byakwerinda nti ebiseera bye tugendamu n'akalulu ka 2026, gumezaawo. Ebiseera bye tugendamu ebyakalulu 2026 biri mu ngalo zaabwe okusalawo oba tufuna akalulu ak'obwenkanya akatalimu kuyiwa musaayi n'okukyusa obukulembeze mu ddembe. Bo be bagenda okuleadinga enteekateeka eyo, era tubatunuulidde, ebitabo biri bawandiikako, kubanga ku kyendaba buli muntu omulundi guno mwetegefu okwerwanako, mwetegefu okuggyayo n'ag'omu buto okulaba nti enkyukakyuka ebeerawo. Okay, tweyanziza nnyo taata, tweyanzige. Ndowooza tujja kuddamu tukufuneko mu maaso awo, tukubuzeko amannya. Osigadde gwani? Richard Sekyondo, Mayor Division B, Entebbe Municipal Council. Ovudde Entebbe? Okay. Ovudde Entebbe. Alright, tweyanziza. Oli ku Sama Uganda Media, baganda bange. Olunaku olwaleero si nkola yakiyita mu lujja kwetema maganzi. Baganda bange, ensonga zino za ggwanga, tugenda kwogera ku nsonga za kukyusa ggwanga, so si kwetema maganzi mu nkola yakiyita mu lujja, baganda bange. So nsaasira nnyo abo abavaayo ne bakemetererwa emmeeme okuba nti ensonga zino abavubuka bazikutte kannabwala. So kinnuma nnyo okuba nti abantu abo basobola okukera ku makya ne bavaayo okuba nga bakemetererwa emmeeme. emmeeme n'okwetema amaganzi mu nkola ey'ekiyita mu luggya. So olunaku olwaleero tuli wano abaganda bange ejinja nze Sama Uganda okubanga mbatuusaako ensonga bwe zigenda okubanga zitambula. Bo abavubuka bakyakulumuka lwakuba abasinga bakyayina akatengo, bali wabweru bangi nnyo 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 nnyo, bakyali wabweru nnyo nnyo nnyo. Naye bwe mpulira security ku bimu byabadde eri mu kutangazaamu egambye egendagenda okulaba nti bagamba muyingire kubanga lunaku lwaffe. Bano abasajja bateekamu abantu okutya, naye nga nkakasa nti eyo enkola ya kiboggwe. Bwe ntunatulamu bwe nti eyo enkola ya kiboggwe, kubanga kwetema maganzi n'okukemetterera emmeeme okubanga mugaana abavubuka okubanga bayingira. So mbakubiriza, so mbasaba nga ngenda kusooka ndekeko live eno okubanga mbawa update ku ki ekigenda okubanga kigenda maaso. Ngenda bazzako ku wabweru twongere okwogerako n'abantu ab'enjawulo era batubuulire ki ekibalese. N'abagambye baganda bange abali eyo, bw'obanga gwe ogamba nti ogenda kukemettererwa emmeeme, ngenda kukusaba olindeko okubanga ojja wano. So yenze Sama Uganda Media, oba enze Sama Uganda okubanga mbawa ensonga nga bwe ziri mu kubanga zitambula. Nenyongera okugumiza message y'omwami oyo gye mpuliddeko mbadde nagyogeddeko. Baganda baffe ab'ebyokwerinda, gamazima muli bubi mukimanyi. So saagala ba DPC bali wano, ba RPC, mama mama. So mbasaba baganda baffe tukwatagane ku biseera by'eggwanga lyaffe ebirungi, tukwatagane ku lwa Uganda ennungi, tukwatagane olw'ebiseera by'abaana baffe, bazzukulu baffe ne baganda baffe ne generation ento eri mu kujja. So mbasaba tukwatagane okubanga tusobola okukyusa ebintu bino, kubanga tusobola obikyusa. So saagala olabe Muhoozi ng'ali mu kunywa mwenge otandike okemettererwa emmeeme, olabe nti gwe ky'olina okukola kiri kimu kukuba muntu mufiirako. So kikyamu nnyo baganda bange ab'ebyokwerinda. Ebisala bya Uganda biri muffe abavubuka, ate mukimanyi mwe musinga okuba abavubuka, mukimanyi mmwe musingayo. So ebintu bino tusobola obikyusa ne tuggyawo okuwalangana mu mawanga, okuwalangana mu madiini, okwesosola mu mawanga nti ate kati those Baganda, ate kati those Basoga. So ffena ffena tuli bannayuganda. Katonda talina nsobi lwaki yatutonda nga tuli bannayuganda. So tulina kwenyumiriza mu ekyo. So abavubuka bali mu kweyongera okubayo kyakabi, bali mu kweyongera okubanga bakulumuka, okubanga bajja wano, okubanga bawulira message president gy'abaleetedde. So saagala mweteme maganzi nakemettererwa mmeeme, ekyo kyo nkibasaba era nkibaddiramu, mwewale nnyo okemettererwa emmeeme. So embeera bwetyo bweri, aba foot soldier embeera bwetyo baabo bagezezzaako buno budde okubanga bagiyisaamu. So baabo bali mu kugiyisaamu mpola mpola, bali mu giyisaamu mpola mpola, eyo bagiyita gaali, bali mu giyisaamu mpola mpola. Abaganda bange, eyo lyeggwanga lyetwetaaga, nga buli omu musanyufu, nga buli omu ali smart, nga buli omu kyakola akifiiringa, oshegera nga buli omu kyakola akifiiringa, lyeggwanga lyetwagala. So ba foot soldiers beeno ndowooza mubalaba bali smart nnyo ennyo, kyebakola bakyagala nnyo, basanyufu nnyo, obalaba bakikola nga bakifiiringa nga bakigira ddala ku mutima. So twagala omuntu ng'okolera eggwanga n'omutima gwo, nga si kukaka, nga si kuva buvi eri nti nvudde Rwanda nze mu polisi ya Uganda, kitegeeza ogenda kunkwata onfiireko, kitegeeza ogenda kunkwata ommenyeemenye. So mbasaba tuzimbe eggwanga nga buli munnayuganda alinako omugabo ku ggwanga lye, nga buli munnayuganda yagalira mu ggwanga eryo, nga buli munnayuganda musanyufu olw'eggwanga lye, nga buli munnayuganda bw'aba ng'agenda ku protecting emirembe mu kitundu kye nga musanyufu ekyo kyakola. Eggwanga lye twetaaga baganda bange. Obalaba ba foot soldier banyiize, bali solid, obalaba akametererwa emmeme wakukiraba. Muganda wange kuno si kwetema maganzi mu lujja, nkola yakiyita mu lujja nyabo. So embeera bwetyo bweri gwe omulungi ali ku Sama Uganda Media, omukutu namba emu ogutambulira ku president okubanga gukuwa ensonga zino nga bwe zitambula. Twongera okwebaza Honorable Francis Zaake Butebi Atata Mitiyana okubanga ekintu kino yakiwomyemye omutwe, okubanga ensonga zino aziyimiriddemu, okubanga n'abatalina uniform bagambe ffe tuli okukuuma ensonga zino, tetwetaaga Uganda Police, ffe tugenda kukuuma ensonga zino, buli muntu agenda kubeera n'ebibye, twagala emirembe ate nga tuli basanyufu. So abaganda bange ekyo bwe kityo bwe kiri gwe omulungi ali nange ku Sama Uganda Media. So mbasaasira nnyo era neyongera okuwulira ennaku naddala mmwe abeetema amaganzi mu nkola ey'ekiboggwe oba mu nkola ey'okukemettererwa emmeeme mu ngeri emu oba endala, okwetema amaganzi olw'okuba nti abavubuka bali bwe bati oba abavubuka ne bannakyalo bagambye aa naffe ne bulungi ogamba oti aya. So n'abavubuka babeeno bagambye aa naffe security tugirimu, tufe tusookerwako okukuuma eggwanga lyaffe. So n'abavubuka b'oku kyalo bagambye aa ba foot soldier naffe tuli ba foot soldier mu buli mbeera. So omulungi ali ku Sama Uganda, embeera bwetyo bweri. Nkiddamu Buno buvunaanyizibwa bwaffe okubanga tulina okubanga tukyusa embeera eno oba okubanga tukyusa ebintu ebifaanaganako bwe biti. Ndabyeko ne Kaluya omusajja okuva edenda. Baba soko mbuzeeko endakiika emu. Ogamba otya? Oli steady? Baba tulidinda. Mwidde okubona idinda ekoba ki, Abasoga bakoba ki, Eastern Uganda ekoba ki. Tuli ready for nkyukakyuka, tuli ready okwaniriza mukama waife Robert Kyagulanyi Ssentamu, tukobera abavubuka ku lwaki bandetabye mu by'okukyusa obukulembeze bwa Uganda. Era tuli basanufu ino okutuwa omukolo guno mwaguleeta ewaife. Mwebale ino, mulaze nga mwenda Busoga, mulaze nga National Unity Platform eri ready okolagana n'ensi eno yona yona n'okusingira irala Eastern Uganda. Aye nsiima abavubuka abaviireyo mu bungi ne bayida ne basobola okulaga ensi nti bali walala n'enkyukakyuka ya Uganda. Okay baba, tweyanze ino, tweyanze. Webale butetema amaganzi n'okemetererwa emmeeme mu nkola y'ekiyita mu lujja. Okay, oli ku Sama Uganda, basabo ne banyabo, embeera yo ekyagenda mu maaso n'okuba nga ekwata buli ddakiika, buli katikitiki, buli budde. Abavubuka bali mu kwekulumulula okuva ebule n'ebweya okuba nga abasiraamu nabo tebalutabizza mwana. Assalamu alaikum warahmatullah. You know Bobi Wine is the president. Thank you. I got the yes. I come from Pakistan, but I know him. Okay, okay. Buterevu oli ku Sama Uganda Media. Mbasaasira nnyo mmwe abaewaayo okemetererwa emmeeme mu nkola ey'amaganzi mu kiyita mu luggya, nga mulaba abantu nga bakuŋŋaanye bwe bati ne mutandika okukemetererwa emmeeme. Nno mbasaasidde era mbasekeredde. Iwo. So baganda bange, maama jangu ombuzeeko, ogamba otya? Banange onyumidde omukolo mama naaka. Ki ekisinza okukuleeta maama? President wa Uganda. Omumanyi? Yani? Bana soko mpe high five. Olina emyaka emeka maama? 46 years. Wow, you look so nice. Olabika bulungi. Badde manyi wa 19. Aga katonda maama. Maama, mwe ng'abantu beeno, ki ekisinga obbakaluubiriza oba bulumi ki omusinga okuyitamu ng'abantu b'ejjinja? Obulumi obutuluma, enguudo mbi, kirala amasannyalaze gatusumbuwa, abakulembeze tebatuyamba, naffe tulina dokita. Mwina dokita Honorable. Oh my God. But yeah, yeah, no yate. Yazze mu NUP. Yaze mu NUP. Eh, yalabye ekitangaala. Oh. FDC yatankana. Yalabye ekitangaala. Maama, lunaku lw'abavubuka naye kati gwe nga ali 46 ozze kuwulira ki olunaku olwaleero? Ozze president kyagamba. Bana tweyanze nnyo mama, tusanyuse okukulaba. Muna weeyagale mama. Okay. Nyabo! Hey! Oli ku Sama Uganda Media, omukutu oguli official okubanga ogutambula ne president. Embeera bwetyo bweri. Ayenza Sama Uganda ngenda kuba njogera kuona abantu ab'enjawulo nga bambuulira biki ebisinga obbanyegereza na nsonga lwaki beekulumuludde okuva ebule n'ebweya okujja okubanga balaba president waabwe. Embeera bwetyo bweri. Yenze top 10 wammwe, Sama Uganda. Taata, nsaba kubuuzaako. Osibye otya ssebo? Ki ekisinga obbanyigiriza nga abavubuka b'ejjinja? Baba byogere, byogere baba, obirina ku mutima nkimanyi, byogere baba, byogere. Embeera gye tugenda okukoma nga tutya bano abasajja gye bagenda okukoma okuba nga batutta, embeera gye tugenda okuba nga tukoma okutya, lino eggwanga lyaffe lyakabi, ate ffe abavubuka ffe tulina olinunula. Tulina okwogera, bw'oyogera ofa ne bw'osirika ofa. Kyogamba abamu bonna bafa amasasi, abamu bonna ku kijja bafa amasasi. Boyi byogere, kya kisinga obbanyigiriza? Ebitunyigiriza Uganda yaffe wano bingi. Tulina bwogerero, tulinamu obwogerero, tebamukkiriza kukulembera. Ojjako nti atukulira ebirungi, bamutwala misinde netulemererwa nga tewali kyetufunyemu yadde mu ggwanga, naye nga bingi bitunyigiriza. Byenfuna yaffe nga ffe abavubuka tetukyalinamu, era gye tufuna kukola n'onyukirawo nga tolina yadde kikumi atulwanirira, tebamwagala okutukulembera ebyange. Okay, okola mulimu ki? Kuga bodaboda. Boda boda, amafuta gali gatya ku side eno? Lunaku amafuta galina, olunaku osanga lita eri kunya 2, ogenda okudda enkya erinnya ku 5. Omusajja okubayiribya ku kkubo. Ulese. Okay, bofesa mbalamusizaako. Mwebale basebo. Eh? Eh, abantu babatidde. Ndoza babalabyewo ne batya. Laba taata alina emyaka 78 naye uniform yonna ekadde yeweddewo. So oli ku Sama Uganda Media line zo zijjudde. Line zo zijjudde abantu bali mu kuyingira abalindiridde ani omwagala w'abangi. So olunaku olwaleero agenda kubyogera. Kyensobola bagamba bw'obanga tonateekako data muganda wange sitaani takukema n'okemettererwa emmeeme. Nsiddamu sitaani takukema n'okemettererwa emmeeme. Ne wetema amaganzi mu nkola ya kiyita mu luggya. Mbasaba mubeere beerufu ku mulembe gwa Ssaabasajja Kabaka. Hey! Nnyo! I am best. I am best. Aha, oli ku Sama Uganda. Line zo zifuuse line. Line zo zifuuse line. Abavubuka bali mu kuva mu Luganda kye tuyita ebule anebweya ate nga basala babere bantu ba ddembe naffe tukume ki eddembe okumalira abantu mu makomera si yeso ekyo nyerizibu ekitegera bya Uganda n'abantu sayino waliwo abakyalimu eri abayiwa kasasiro bakyaliyo ekitegeera. So mwana bebereremu kitegeera tosobola kukwata abantu nga obavunani musango gumu n'otaka abalala nti abo bakkiriza omusango ate abalala n'obaleza emisango mu lusoga mu makomera bikwenda balekere egema abaana ng'ezira musango mutufu gwe bali beggulaku kitegeera bw'olekula abantu kale n'okuba oti bano abaikiriza baba bazira musango okitegeera abadde emyakitiza musango baba bali mu makomera kino ebyekumalawo ebizibu bya Uganda okitegeera nze nviire Iganga bantu tafutu soja Kawoma amazima bageidi okitegeera abapoliisi mulimu abalungi ate mwabamu ababi kitegeera kati eri abaana abeede wano aye bajja kumaliriza nga babagemye nze kebalina kyo kiisi okitegeera omuntu aide kuyozayiza kuba pulezidenti twamuwa akalulu naabo bakiidi mwamulonda twamuwa akalulu twamulonda naabo bakiidi okitegeera alwalina ebizibu byabwe bingi okitegeera abaisirikale basula nga babonera ekintu ekizama kulayinga ate n'abakuuma emirembe okitegeera. So omuntu bw'avaayo n'abalwanirira n'ayogera ku kintu ekibaluma n'ekituluma fena fena tuba na Uganda beebise beebise nga Bannayuganda abatuufu. Beeyise beebise beebise nga Bannayuganda abatuufu. Oh, okay. Okay. Okumalira abantu mu makomera bakirekere. Omuntu bw'avaayo n'aba nga temuli kukizagana naye mu ndowooza nti nze mpagira kibiina gundi nawagira kibiina gundi okitegeera. Eziteeka lyabakoze ki lyabamene okitegeera. Museveni yatemanga amanda owaifwe egundi eiganga ekyalo bakyeta bugabwe okitegeera ng'atema amanda nga ettaka ya dada we ya baba we okitegeera aye nga twamulera bazere befe bamulera bamuwa buli kimu ofa buli kimu aye sayo nokutema omuti ogugwa omusango okitegeera walekaliro omusada yali alitoleyo manda bamukuba amasasi ati ageme atwisa amanda aye nga ate nogwali omulimu gwe okitegeera sibalekere kumalira abantu mu makomera nze abalibi bonna nga bendi kwogera bibi aye bibakiikirira binzoba nga tibakiikirira nga famire ddaibwe eri ogwo bikiikirira okitegeera omuntu waba aviireyo n'alaga nti eri ekitalitambula kirungi mumuwe ofa mumuwe idembe okitegeera freedom. Aha, omuntu bw'ava n'akoba ati ifwe iwe oyinza oba nga tibikuluma omuntu yena yena olw'ensonga nti iwe okusinziira iwe oyinza oba nga oli bulungi aye ebigambo bye boogera omuntu yena yena abaayo mu famire eyo gwe bikiikirira okitegeera. Omuntu bw'ayogera nti abaana bali kusoma ate bali bwa mirimu ekisinze kuleetera Uganda abantu kubonaabona baasoma ate nga bakulu bakubeera mu ki mu bifo ebyo okitegeera. Babiwa abaana pulezidenti yaggwayo ow'eiwanga akoba mbu ow'eiwanga okitegeera yakoba ati buli muntu abaweza emyaka 65 amataka asobola kukulembera eiwanga okitegeera ebyo kyeyali ali kwewala nina bingi ayo olw'ensonga obutamala biseera kisigere otusoja Kawoma Kyagulanyi Ssentamu. Toyanza toyanzege baba obakubiire ensonga bazimanye basalawo kuwunama. Okay, afutu soja ensonga azogeire bana basada basalawo kuhunama we. Okay, oli ku Sama Uganda Media abaana b'ejjinja olwaleero ekyenjawulo kye balina bazze banyiivumu goge mazima bazze banyiivumu ate badde tebafunangako mukisa president akujja babuulira nsonga naye olunaku olwaleero bazze banyiivumu basibye chapati nange bampaddeko bambi yino basibye chapati mu kaveera bagambye leero ketuwonyeke gwake tetulina we tulaga tudda kwogera ensonga zino twenda okuziwuliriza naye kenine ng'omuntu twenda okumugemaku baba. So yensonga eriwo abaganda bange mwenna abali ku Sama Uganda Media enteekateeka nga muziraba masavu atewali kukemetererwa mmeme yadde kwetema maganzi mu nkola ya kiyita mu luggya. Abaganda bange bassebo ne bannyabo embeera Baba kanjimirireko baba. So embeera bwetyo bweri mu kubanga ate etambula wano mu kibuga Jinja. Line zijjudde, line zijjudde, bazze okubanga bawuliriza president kyagenda okubanga bagamba. Naffe ne twongera message yaffe ku bavubuka nti guno gwe mukisa gwe tulina, eno chance gye tulina abavubuka. Singa bajjajja baffe ne bamaama baffe ne bakojja baffe bayimirira nga bwe tuyimirira ne balwana ensonga zino tuzirwanako, nkakasa Museveni singa tetufutubalako bw'ati. Abavubuka mbasaba buli kyokola waye dakiika 2 olowooze ku nsi yo. Tulina baganda baffe bali ku zi deportation mu mawanga g'Abawarabu nga tebalina na mukisa nti bagenda kudda ewaabwe. Tulina bamaama baffe, bataata baffe nga bakoowa ensi z'abazungu naye nga tebasobola kudda waka kubanga ewaka wafuuka kyenyinyalwa, ewaka wafuuka kasasiro. TV yavayo neraga omuntu aguze emmotoka ali mu Janiveiringa negaana okulaga ba political prisoners, negaana okuddamu okulondoola ensonga z'omu kiteze z'abantu abakyaliyo, negaana okulaga abantu bano abayokyeddwa amafuta bafunye obwenkanya. So buli kimu kyafa, sisitemu yafa, enguudo zaafa, amalwaliro gaafa, buli kimu kyafa, n'abatufuga bafu. Kati tulina kukola kintu kimu, kwekuŋŋaanya kubanga tusobola okuggyako emirambo. Baganda bange abasirikale, nkimanyi mummanyi, nkimanyi munjagala boyi, kubanga mpiso wine banga bangamba sama sama. So nkimanyi abasirikale mubeerako. Baganda bange, guno gwe mukisa gwe tulina this time around. Bwe gugaana mumanye mugenda kufa bwe mutyo, abaana bwe mubalifa bwe batyo, ate tugenda nabateekako ebikolimo nga Bannayuganda, kubanga temumanyi bantu kibayitamu. People going through a lot. Saka kwogera luzungu kunko, saka kwetema maganzi budde buno, naye nga ensonga zino ffe tulina ozogerako. Baganda bange, musharinga video nammwe. Muli wano mutudde mulawula kigenda mu maaso. President agenda kutuuka wano mbaggyeko ate kamera ya maapu infu. So mbasaba musharinga video. So guno gwe mukisa gwe tulina abaganda baffe abasirikale okubanga tusobola okuyimirira twogera ku nsonga zino. Abaana basoma nga talina kyagenda kukola, n'osomesa omwana nga talina kyagenda kukola, ng'ogenda mala osomesa omwana onoonye ssente omutwale mu bwakadama. Really, lyeggwanga lyetwetaaga lino eggwanga lirina ssente. Bano abasajja babba trillions 10 every year, 10 zeboogerako every year, 10 trillion. Gwe muganda wange, trillions 10 omanyi ziyinza kukolera ki abavubuka okubanga balikendeza ebbula ly'emirimu? 10 trillions zibbibwamu nguzi buli lunaku, sorry, buli mwaka. Bano abasajja babba ssente z'omuwi w'omusolo every day. Sente ze babba zino zino omwana w'amandaazi ono g'atunda, ze sente ze babba ne bagenda ne bakusa embuto zaabwe ne famire zaabwe. Oshegeera ezo sente zimuwa omusolo ezo, bw'oba tokimanyi, zezo sente ze babba bano abasajja. Oli omwana gwolaba ali mu musana atunda amenvu, ogwo musolo bamuggyako musolo. Bano abasajja gwe babba ne beeyagaliza ne famire yaabwe. So bino ebintu tusobola obirwanako baganda bange, bwemukkiriza ne tusituka tusobola obirwanako, tusobola obirwanako ne biggwawo. Tuve ku bantu abali wano nga beeyagaliza bufo, nga tunulidde kafo, yeyagalira famire ye n'abantu be, abaana basigale nga bafa. Baleeta omuntu emulago ne bamwekasukaawo. Nafunamu conversation ekyali wange Danny Magic, kyali wange oyo kazikuba, twafuna conversation nagenda okumaliza mpala amaziga gagala kumpitamu nga tulaba baleeta abantu emulago ne bamukanyuga mu musayi wa accident. Poliisi nekanyuga nga omanye ensi eyaffe dda, nekanyugawo negenda omuntu bamulese bamutomedde omusayi gumugwamu. Naye ekisinga okwenyamiza n'okwewuunyisa nti ate bamukanyuse ate nga obaddewo omusayi gw'omuntu omulala. Tugenda gamba tutya siriimu? Siriimu agenda kukwata mu ggwanga lino nga teweegasse na tofune siriimu mu byekisiru. So lino eggwanga lyafa, tulina okuyimirira Bannayuganda, naddala ffe abavubuka. Guno gwe mukisa gwe tulina nga tulina Kyagulanyi. Mwewale nnyo bakolokoolo, mwewale nnyo abakolokoolo abava ne bagamba nti hello Uganda. Bemuzuukusa twazuukusa dda, temulina kye mutugamba. Mwalimba Bannayuganda, obudde bwaggwayo. Baboyi mwe mwebase, mwe mulina okwekubira essimu ne muzikwata ne mweddamu ne mwezuukusa. Abantu bafa, abantu bagenda mu bintu bingi. Tulina basisters baffe mmwe, everyday nze nkola ku airport, abaana babaleeta nga mirambo, nga mirambo, nga bazadde bwe bakaba. Abaana abo bafa nga tebanaweza myaka 20, bafa nga tebanaweza myaka 25. Balina future nga mwe gabbi mmwe mirambo mmwe, kubanga muli mirambo. Buli kimu kyafa. Natuuse mu kibuga ky'Ejjinja, Zaka yandese mu kibuga ky'Ejjinja, ne ntunuulira Jjinja nga Jjinja yenna ekyali ekibuga eky'amaanyi, ng'ebizimbe biri mu 1969, 1928, nga bye bizimbe bikyaliwo. Gavumenti eno ey'emirambo etaswala era nga byekozesa, nga tebaswala nga byebakozesa. N'otunuulira poliisi nga ya 1928 ng'ekyaliwo, tebalina kye bagyongerako okujja mugibiramu Bannayuganda. Abavubuka babeera eno ne beeyiiya ne bamukwata ne bamusiba kayina akatono nako ne bakabba, kubanga babbi bano babbi bino ebisiraani bibbi mwe. Just tulina obukyayimwana kuba sometimes twekomako ne bino ebisiraani bibbi, bano abantu babbi. So buvunaanyizibwa bwaffe ng'abavubuka okubanga tuyimirira ne tulema okwogeza ebirimirimi. Ensonga zino ne tuzoogerako nga bwe zirina okwogerwako. Ekikyamu tukiyita ekikyamu, ekituufu ne tukiyita ekituufu. Mbasaba twewale nnyo abantu abeegwanyiza obufo obutono, kubanga agenda kafuna akalyemu ne famire ye kiggwe. Naye tulina baganda baffe nga basiranira ku zi deportation mawanga g'Abawarabu. Tulina baganda baffe nga bafa emulago buli lunaku lwa just nusu lukumi. Tulina baganda baffe nga bafa nga just abuliddwa nusu lukumi. 10 lwa Panado. Bino bintu happening mu Uganda every day. Tomagala byogerako, tomagala byogerako. Kubanga mayi wabyogerako, gavumenti ejja nomulangirira. Zino ensonga buli munna Uganda avaayo n'ayogera ensonga ezikwatagana ku muntu wa bulijjo bannange tuyimirire naye. Buli muntu yenna avaayo n'ayogera ku nsonga eziruma munna Uganda. Tuyimirire naye. Aba police muli bubi, musula bubi, mulya bubi, mutambula bubi, family zammwe ziri bubi. Tulwanirira mu baganda baffe. Ffe tetubalinaako buzibu. Nkiddamu tetubalinaako buzibu baganda bange. Ne mukimanya embeera gye mulimu. Katono omusajja alabika yakamala mu poliisi emyaka nga 70. Naye ali wano n'enjala emuluma. Emyaka nga 70 oyo omusajja. Alabika aweza n'ekinaana. Afande jabaleko. Olina myaka emeka taata? Emyaka olina ng'emeka? Emyaka olina ng'emeka? Toma myaka gy'olina. Mu poliisi omazeemu emyaka ng'emeka? Oh, okay. So nti amaze emyaka 40 mu poliisi naye talina yadde jjinja. Genda otunule abaana bava mu Western. Mwana mwaka gumu nga jeno, mwaka gumu nga kano. So bino ebintu bye twagala okulwanyisa buli munna Uganda nga yenkanankana ne munne, nga tolina kubanga n'ogamba Olukiga okubona ekyokubo yo kyekiriwo. Okubanga olina ky'olina okwogera, okubanga oyogera Lukiga, n'Olukiga tulumanyi. Tukabasa kulugamba konka erihanga nitwenda everyone akwenkanankana n'obuwonde. Bashiija mwe ekikumala nikimala, mwayiba abantu ekikumala. Bana Uganda baruhire, bana Uganda kimwebireho nikimala, mubareke batwale ensi yabo mu maisho. Bashiija mwe, this is enough. Enough is enough. Lino eggwanga lyaffe tugenda lino nulo oba mwagala oba temwagala. Ekyo kyo nkibabuulira baboyi. Ate ffe naye ne muba mutuuse boyi, n'abalala bagenda kujja nga boogera ensonga ze zimu kubanga ze zibaluma. Ze zibaluma. N'ogenda ku makya n'ogenda n'okola. N'ofayo ng'olina 2,000, olina landlord, olina rent, olina amazzi, yo olina okusasula toyi, olina okusasula amazzi, olina okusasula amasannyalaze, olina okusasula TV, olina okusasula abaana be balina okulya, olina okusasula eddwaliro, olina okusasula essomero, okusasula abasajja kye basinga okufokasinga kati okumanya nga basiru. Olunda otya ente nga togiwa biwata ng'ogyagalamu amata? Mwana, bintu bingi ebigenda mu maaso. Anita Amongo yazimba ennyumba ya billions 5 n'ekitundu. Billions it's 5 meka. Naye nga tomanye biliyoni 1, omusajja abalaze ekyokulabirako n'azimba eddwaliro ejjinja Referral ku biliyoni 1 mu myezi 7. Anita Amongo sente z'abba lunaku temuzimanyi muwendo mu baganda bange. Bino ebintu bano abasajja tusobola obajjamu ako akayumba. Tusobola obajjamu ako katoyi ke babeeramu, ne babeeramu bannayuganda, ne bamanyiriramu bannayuganda, ne bakola buli kye baagala ku munnayuganda. This is enough. Ali obulungi yeyongera kubeera bulungi, ali obubi yeyongera kubeera bubi. Abantu beno bali mu mbeera embi, empale bambadde ziriko n'ebituli kabina. Lino eggwanga lyali gagga. Temumanyi mwe Jjinja bwe yali. Mwe temumanyi Jjinja we yali nga twakafuna independence mu 1962. Saagala nnyo tembaleeta ebyafaayo kubanga ensonga zino mulina okuba nga muzimanyi. Buvunaanyizibwa bwammwe baganda bange. Bannayuganda muzuukuke, twogeze eddoboozi limu, ekimala kimala. Bano abasajja gye tugenda okukoma okuba nga tubatya, gye bagenda okukoma okuba nga batutta. Ekyo mubeere nga mukimanyi nti buli lwe tubatya bagenda kubeera nga batutta. Buli lw'olaba omuntu n'omutya, manya agenda kukozesa obunafu bwo okuba nga akolako ebyekisiru. Bano abasajja bakola bino ebintu byonna bakola kubanga bakimanyi kitubatya. Nti bagenda kuggyayo obumundu tubune emiwaabo tudduke. Mwaba boyi mututta nammwe mugenda kufa. Gye mususindika temumanyiiyo ne mujja tusangayo. Boyi mujja tusangayo oba mwagala oba temwagala. Muyinza okusanga nga nze General Sama. Mugenda kuŋŋamba ki kale? Nga mutuuse mu ggulu nga nze General Sama. Nga nze nkulemberayo. So buli kye mukola mwebereremu si mmwe musoose. Baganda baffe bonna basiiwuuse enjala ebaluma, mubataddeko mubawadde empingo bazeetisse, basuze muwala gye mubawadde emmundu z'eggwanga zibamenya, banatera n'okugwa wansi lwa njala. So enough is enough. Tuyimirire, twogere. Abantu baffe bali mawanga g'ebweru baagala okufayo okubeera mu ggwanga lyabwe kubanga eno y'ensi yaabwe. Nammwe abali eyo ebweru mukimanye nti lino ggwanga lyammwe. Mukimanye ne bw'olifuna obutuuze bwa America, olisigala oli Black America nti olibeera mu America. Ne bw'olifuna obutuuze bwa Canada, olisigala oli Black Canadian, tolibeera mu Canada yennyini. This lino ggwanga lyo. Kyokola olina kulwanirira ggwanga lyo kubanga ebintu bino bitereera. Okuba ebintu bino nga biggwa, ffe tulina okubimala. Amaloboozi amangi ffe tulina okubimala. Bano abasajja batya nnyo okuwulira amaloboozi amangi nga gano g'olaba gali mu kuyiika ku kisaawe, batyo biwulira. Era bagenda kuteekawo embeera kubanga abavubuka bali mu kujja kuwulira pulezidenti agenda bagamba ki. Kuva ku makya bali mu kwesomba, bagezezaako okubatiisa, naye abavubuka balaga nedda, temulina kye mutugamba. Owuliriza sitole z'abaganda baffe n'owulira ng'omwana ali ku deportation, tamanyi kiddako, mukama we yamusindikayo. Ate kati mwe bali mawanga g'ebweru, kale muyinza okuba nga mulyokemukko. Naye tulina baganda baffe mbasabireko abali e Saudi Arabia, abali e Qatar, abali e Jordan, abali e Dubai, abaana bali mu makomera nga gavumenti yagino emiramu nga teyinza balowoozaako yadde. Kugamba nti tusindike abantu bajje abaana baffe mu makomera. Abaana baffe bafune obwenkanya kubanga bakola kiro na misana, bayita mu bulumi bungi. Tufune omuntu agenda atese ne gavumenti eyo. Abaana baffe babeere nga benkanankana ne bannakenya. Bemanyi okulya bulya ssente zaabwe ze bakola mwaka ffe olumbe. Munsonyiwe banaye olw'obusungu, nange ndi muntu. Bwe manga netemya amaganziro kemetererwa emmeme munsonyiwe, ndi muntu bannaye, ebintu bino binyiiza. Nowulira Mathias Mpuuga nti yaba biliyoni 8, mumanyeko bukadde 5, mundeka temunjogeza byama. Okay, oli ku Sama Uganda. Embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula. Yenze amuna mwedala Sama Uganda top 10 wammwe okubanga mbalaga embeera nga bwetambula nga president bwajja. Tusigale nga twogera okubanga tulaba ebintu bino. Ngenda batwalako mu kisaawe kuba kati abantu bajjudde. Era kakasa ekisaawe kinatera okuggalwa kubanga bajjudde. So nsaba ensonga zino tubeere nga tuzogerako. Ensonga zino zibeere nga zitukwatako. Tuleme nnyo okwesiriwaza ng'ebintu bino tubitegeera. Bwe tuba tuzze ku live tujokingemu katono nnyo tulowooze ku nsonga z'ensi yaffe. Bw'oba tosobola kwerowoozaako ng'olaba mirembe, ogolaba obudde bukuweddeko ogenda kufa nga Museveni. Lowooza ku baana bo b'ozadde, lowooza ku baana bo b'ozadde, lowooza ku baana bo b'ozadde, kikutule mu mutwe, kikutule mu bwongo, kikutule mu kawanga. Lowooza ku baana bo b'ozadde bagenda kukola bwakadaama. Lowooza ku baana bo b'ozadde bagenda kubeera mu gusi guno ogwafa, kubanga gwafa. Guno ogusi gwafa. Tulina omulimu munene nnyo nga Bannayuganda, mulina omulimu munene nnyo baganda bange, okubanga tusobola okutereza embeera eno nevaawo neggwawo. Buli muntu Munnayuganda tusobola okubeera nga tuli basanyufu, nga buli omu asobola okufa ku munne. Buli musajja asooka tuteekamu bukyayi, buli omu yakyawa munne, buli omu atya munne, buli omu alaba munne nga mulabe. So this is bad. This is bad. Ffe twewaayo okubaweereza mu buli embeera, tetugenda kutya, tetugenda kulya, tetugenda kunywa. Mugezaako tuyita mutuwa obusente, naye bwempa obusente kale nze kalirwe kye nkulidde nga waterera ky'ogamba. Kale bwempa emiliyoni 10 nga bakyali bange benkuze bafa, nga mbalaba bafa, bagenda kuva emagombe nga bafa lwakuba nti muddo tewali ddagala, bagenda terera, bigenda terera. Era baganda bange omuntu yenna avaayo n'abalyamu olukwe, mumulabe nga mulabe wammwe nnamba emu. Temumuttira ku liiso, temumuttira ku liiso. Baba ido mbuzeeko, ido mbuzeeko. Temugeza ne muttira omuntu yenna ku liiso, avaayo n'alaga nti sitwago terina kyemugamba, tebimukwatako. Bano abasajja buli omu bagenda mulumba, bano abasajja buli omu bagenda musanga waali. Ate ono alina ki bannaaye? Nano tuli ku kyate. Banange ate kino ki? Ekyo ekyo mulusoga bakyeta kikoli. Bwe kiba kikoli, bwe mba ndivuga bajaji eno FV nga bw'ogibona wano eri FV lukaga nsanvu eno, mbaire ndi kuvuga piki, ekikoli kyo kyalina kyayemerera kufa nkyabo bityo nga bw'olibona wano kyayemerera awo. Naye bwe kiba nasooka n'atyamu, aye nakuba omutima n'akigema, bwe nkigemye nakati omukale yakati ekikoli ekyo kitegeeza mikisa. Mulindeko baba bakwatamu. Omusajja ono abadde avuga booda ye. Kino ekinyonyi kijja ne kigwa ku kifaananyi kya pulezidenti. Bwe kigwako kitegeeza mikisa, ekisoli. Baba bakobere. Omukale wakati mikisa nakoba ati nawo awozana nakigemera nga kikali kulumuka, nakoba alina okutuuka nakyo paka ewa Bobi. Bobi alina okukibona nga kimuweerera emikisa. Okay, baba. Okujja nakyo wano ku ground Bobi akasa nti n'ebinoni bimuweerera emikisa. Baba ndikwede baba. Ki ekisinza okukuleeta olwaleero okuwuliza Bobi? Ekisinza okundeeta olwaleero n'okukakasa pulezidenti wange nti ali kuyingira mu kibuga kyange n'okuwulira ku bigambo bye ebinuvu ebiwa emirembe n'eisanyu eri abantu ba bulijjo bye benda. Tukoye okutugemya n'ebyuma, ffenna kutugemesa idembe. Ate olwaleero public holiday yaffe ey'okujaganya Uganda okuba mu mirembe, tikuba mu kulwanagana. Ffenna omutaka ono okutuwa emikisa, atuwaire emikisa. Baba, baba nsonyiwa ekisoli nkireke. Baba ekisoli nzikiriza nkireke wabuleke. Yabo! Nesama beewo. Okay. Omukutu oli ku Sama Uganda Media. Ekisoli baba mukirabye, ekisoli nfunye omukisa nkigemyeko, ekisoli kitegeeza emikisa 8 wa 8. So embeera bwetyo bweri, omukutu oli ku Sama Uganda. Ndimugezaako okubanga mbawa update. Simanya natu wange oba yatuuse mu kizimbe, simanyi. Okay. Mwami gundi wajogera nnyo okubula ebigambo byo birabisa nnyo. Batugamba nti oda neeyo ne weetema amaganzi. Okay. Okay. Now this one, I mean the girl them chubby one, the fuck of the wall. Sound the big thing them. Yaboo! Mami kundi ayogera nnyo ngabula ebigambo bye birabisa nnyo. Amusambide wa Lunaku lw'abavubuka. Okay. Bwetyo embeera bwekyatambula abantu bakyayika emiryango gijjudde, abantu baagala yita bbali, emiryango gijjudde, emiryango gijjudde, emiryango gijjudde, emiryango gijjudde. Eryo ly'essanyu ly'abantu lye twetaaga mu ggwanga, nga manyi nti pulezidenti waabwe ajja nga tebagenda kudduka, tebagenda kwekweka, nga bagenda beera mu ssanyu. So ekyo kyekiriwo. Kambaze wabweru kuba emiryango gijjudde, so abantu bagala kati kuyita bbali. Poliisi ekyabagaanye ne bagala kuyita bbali kubanga emiryango gijjudde. Hannaye. Okay, oli ku Sama Uganda. Nange amuna mweddala Sama Uganda Media nze mgazaako okulaga ensonga nga bwe ziri mu kubanga zitambula. Banange bayita miryango. Laba yogenda baga bayita miryango. Bagumiikirize. President anatuka bagumiikirize. Ye kyo bagamba bagumiikirize. Njagala tubeere ekifaananyi ekirungi, tukume empisa, tukume ekifaananyi ekirungi. Bagambe bwogera nabo. Yogera bajja kutegeera, yogera nabo. Ya. Babere miryango kyakabiya. Yasijja tunuzaayo. Okay. Butereevu okyali ku Sama Uganda Media. Olunaku olwaleero lunaku lw'abavubuka abaganda bange, basebo ne banyabo, ngenda bafuna abavubuka b'enjawulo nga tugezaako okwogera nabo nga buli omu atubuulira ki ekisinza omuleeta naki ekisinga okumunyigiriza. Maama, ngenda kusaba okkirize nkubuuzeeko eddakiika emu. Kkiriza nkubuuzeeko. Osibeteyo maama. Lunaku lw'abavubuka maama, ki ekisinza okuleeta olwaleero mu lukuŋŋaana lw'abavubuka? Olina abaana bo bavubuka, obakiikiridde otwaliza wamu. Abaana bo nga bavubuka, kusomoozebwa ki kubayitamu maama? Like emirimu giri gitya kuba kati olunaku lw'enjawulo lw'abavubuka, abavubuka basomoozebwa mu mirimu, mu bulamu bwa bulijjo. So kati ekisinga obasomooza mirimu, abavubuka tebalina mirimu. So osazeewo gy'owoze president kyagenda omumasigeko ku abavubuka. Okay, tweyanza maama, tweyanza. Gabo bale kujja bambi mama Naka. Thank you so much. Okay, bana munsonyiwe bwe nsirekereramu bambi abantu abagala serefi nange. Ate sinza gana bawa serefi, abantu bagala serefi nange. Abantu bonna bagala Sama twagala serefi. Bana ye challenge nsinza okusanga eno serefi. Abambuuza General Gaddafi yonaze. Mumbuuza nnyo Sama General Gaddafi aliwa, Sama General Gaddafi alya, Sama General Gaddafi storage. So General Gaddafi mulabyeko. Ngenda kusaba obuze ku bantu General Gaddafi eddakiika ng'emu. Abantu bambuuza walya wanywa, so sebuuza gwe mbadde mbuuza ye. So njagala ebibuuzo ebyo gwe babiddamu. Tuli ku nsonga za ggwanga, abaana b'ejjinja musaleeko obungi mwenna, mwenna mukimanyi ejjinja buli kimu kitandikira, n'amasannyalaze gatandikira jjinja ne gabona eggwanga lyonna. Ate bwe banga National Unity Platform yerwane, tuba tulina kunyumirwa mikolo. Okay. Abambuuza General Gaddafi ndowooza message ye mugifunye. So okay. Omukutu okyali ku Sama Uganda, ngezaako okulaga ekiri munda n'ekiri wabweru, ngezaako okulaga wabweru ne munda, nkulaga wabweru ne munda embeera nga bwerimu kubanga ate etambula. Yenze munamwe ddala Sama bale neetaaga ku mazzi nga nkaze nnyo. Alina ku mazzi ampe kyokka sinatandika kukola, ntandika butandisi naye nga nkaze nnyo bannaaye. Okay, omukutu oli ku Sama Uganda Media basebo ne banyabo kwensinzira okubanga mbalaga ensonga nga bwe ziri mu kubanga zitambula. Bakadde bange nyongera okuddamu okwebaza Honorable Francis Zake. Yo Churchill boy, defeat boy Churchill naye. Okay, nyongera okuddamu okwebaza Honorable Francis Zake okubanga yaso asobozesezza kino okubanga kihappeninga okubanga abantu bakyesomba okubanga babeerawo olunaku olwaleero ate ku nsonga z'abavubuka. So tumwebaza Honorable Francis Zake, thank you so much okubanga okkiriza kino nekisobola okubanga kyaperinga ate mu bitundu by'eggwanga ebirala. So yenze Sama Uganda ng'amazima ennyonta enzita naye ate nga nnyo baweereza kubanga kye neewaayo kyenapatana gwe mulimu gwe neewa okubanga nnyimirirawo okubanga mbabuulira ensonga zonna nga bwe zitambula mu ggwanga. Ngenda kukira wansi wano njogereko n'abaana bano ab'edinda batubuulire ate mugenda kunzikiriza nveeko katono nnyo. Ate mugamba nato talina ssente zinza kungulira mazima muleke mukazi wattu aboneebone ne baba we. Tal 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 yalla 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 mumuleke mukazi wattu. N'abakazi b'ejjenja basinga waggulu beeru wansi babbula. Bana munsonyiwe sisimatuka nasalawo sirika nasala bigambo. Bana mukkirize mbabuuzeeko. Mama osibye otya eyo? Oli bulungi? Bana nga ki ekisinze okuleeta olunaku olwaleero mu lukuŋŋaana lw'abavubuka? Oze kuwagira People Power. President gwe okuwagira. Kikyo bigambo ki by'omusuubiramu ku lunaku lw'abavubuka mwe ng'abavubuka? Oh, tobitegedde nnyo ne ozze muwagira. Okay, tweyanza mama, tweyanzege. Taata osibye otya eyo? Nkusaba ombuuzeeko ki ekisinze okuleeta ejjinja olunaku olwaleero era President omusuubira mu bigambo ki? Kwegamba muzze kuwulira ebigambo bibazaamu essuubi kuba lyabagwamu. Can you imagine? Okusingira ddala ekyakulabirako nnyo eri abasinga obungi industry gyavuddemu n'embeera z'abaddemu ng'omuyimbi kati ne watuuze naffe ne tufuna essuubi twekkiririzaamu nti oba oli awo osobola kukyuka leero oyinza okubeera ng'oli naye ate okwekkiririzaamu otuuka ku buwanguzi. Okay, thank you so much. Omwami oyo ensonga ze zampadde ekisinze okumuleeta olunaku olwaleero azze kuwulira bigambo bimuzzaamu ssuubi kubanga yagwamu essuubi akyagulanya musuubiramu essuubi ekisinze okumuleeta azze.